Kunchi asande ya wiki ewedde, Felix Nenungo yategwa mu bitundu by'obukoto omuntu atateekana n'amukuba amasasi mu mutwe agamutirawo, olwo nayo ne boda boda ye. Oluvannyuma lw'ebbanga nga poliisi wamu n'emikono gy'omugenzi bafefeta omutemu, olwaleero bakutegeka bateebereza okutta munnaabwe. Ennaku ezasooka gikweka, yaakagikozesa kw'ennaku ng'ezo nga bbiri. Ebiri atali tegikozesa, naye nga tagikozesa kwegamba mbu agikozesa misana, kubanga abadde agitwala mu transit. Kino kiddiridde abamu kubooluganda bannannungo okulaba pikipiki gye balumiriza nti ya muntu waabwe nga waliwo agivuga. Just open my eye like this. I saw the number plate in front of me. That's the very bike which has killed what? Our brother. Omukwate kitegeere kisinga ejjo kyongule nga kigambye omuntu akola mu kitongole ky'obwannannyini ekikumi ekitiibwa Sarasini Uganda Limited. Kyaba tekirukoga nti bayita Sarasini. Yes. Yaakola. Era okusinza ku sitatimenti gy'akoze akikkiriza nti yakoze obutemu buno akozesa emmundu ekika kya pasitoola ate n'akkiriza omusango n'akkiriza yeyakola byonna ne tugenda n'obuwe ne tujya enamba kuleeteeza. Ab'oluganda lw'omugenzi bwetwogeddeko nabo bakyalumiriza omukwate nti aliko omusirikale gwe yakubidde mangu ddala nga bakamukwata ekibaliddemu endowooza ne gwe bakubidde essimu yandiba nga alina kukwata ku butemu buno. That at the time he discovered this motorcycle when he removed the key from the motorcycle, the suspect was trying to call a fande. Our request that to bring justice to book is that let you, the media, at the same time with the police, investigate and get the source of that gun. Okusinza ku muduumizi wa poliisi y'ekira road Michael Kasigire ono wakwongera okunyizibwa ayogere bannaabalala bayinza okuba nga bali mu mulimu gwe gumu ogw'okozesa emmundu okutigomya abantu. Ono poliisi egamba nti wakusimbibwa mu kkooti avunaanibwa ogw'obutemu. Tujja tumutwala mu kkooti kwoza okukakafuwa tulina bumala ate tujja bumala kumutwala mu kkooti naawe nembala emisango gye. Obutemu bw'emmundu bulukya bweyongera mu ggwanga ekyongera okuteekawo embeera y'okubuuza ebibuuzo oba obuvunaanyizibwa bakozi kimala okuziza ebikolwa eby'ekikanga kino. Ivan Kimuchiguzi, NTV kusawemu.